tewali kyakola kirala kubanga gyoyagaliza banno ke kadde otegeereyo nawe olaba obulamu oluba era nnyaze kujjanjaba muganda wange ku kino ekyalo ndi mupya ate ndi mupya nnyo erinnya lyange ezembekeka wayiga akamanyiro kundifu ne nja kukuba agamaviri ngasale kutula abantu olina omulevu ogwo ebyo birevu mbisaleko osigaze kagodo nga mukazi izomaliyiza okusayininga nga mmanyi nti agaa ntugenda gikolera okuba baŋŋambye munaye tulamu tulimu omusajja akomyewo n'akampi tolaba nti tolina waya nze nja kupanga nyanzi yatwesize kati gwenze erindako ekintu wenna akimaliriza nga tusayininze mmanya gaffe nga tukwata bukwasi ate ewanyazi tuba tumwetaagaki mufere bafere beno South Africa okitegera yagenda yonano nayo bintu bye byakufereko bantolaba nga wagagawala ku speedi ekike kya waggulu olowooza ogenda kutunda ebintu byange byonna obimalemu omanyi nga woba wootunda ekintu ekitali kityo ate omuwendo oba ogumanyi kyeguzito wanga mubya bba atunda kyabbi wabula mbadde neebuuza bwebuuza oli muzimu oba oli mulamu wattakojjaabo abadde aliko kizibu tewali kizibu nawe kimuliko okuleka okwesiriwaza obwesiriwaza biki ebyo byakola kutulemesa bulemesa ssente olinga enkuba etonya mu ddungu oli mukyala wampisa